Never was
Japan and Ghana, was in the same state. A young man, a
Oyagala omukulu gugwenja olugubire n'ebijjukize mu nyumba yo, kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fiba kafuluma okuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusinteeza omuntu wa bulijjo. Tusangibwa Nankulabi ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Note 7, note 2, emu note 4, emu 2, 5. Oba, noti musavu tano tano, satu emu emu, musavu satu emu. Oba, noti musavu musavu musavu, noti biri satu, nyan noti tano. King Montage Photo Studio, fetu sobolo kuwa bijukize birungi. Ate nno mwana wattu kusinteeza omuntu wa bulijjo.